Atumatu Ebyama byo bivuddeyo ebyomukyala speaker Anita Among oluvannyuma lw'okubaako abantu ab'enjawulo oba list eyababaka abamu beyasasula omusaala oba beyateeka ku musaala okubanga atumatu bamulwanira entalo n'okubanga bafrustratinga ekibiina ekya Nup naddala mu Paalamenti. Ku PROJOURN media tuba tuyingiddewo okubanga atumatu tukuwa update zonna ezigenda na maso mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo nagamba video osooka nga n'ogilikinga ate mwatu ne tweyongerayo nsonga ziba za mawulire ate mwatu Jordan Qatar Saudi Arabia Bahrain anayona gy'osinziira okubanga wa subscribinga era nga ku mukutu kwoli tugamba kyokola kyamaanyi nnyo ddala yesonnaku olwaleero obutakulwisa amawulire ge tulese gegoyo omukyala speaker Anita Among omukyala eyeguliridde erinnya okubanga temwatu essaawa zino Paalamenti ye jatwala ababaka basinza musinzi nga Katonda temwatu kyaddaaki bwino eyazuuse alagira ddala nti omukyala ono okutandika okumusinza waliwo ate byazze akola omukyala ono ate ayina abantu ab'enjawulo bengenda okusomera temwatu be yateeka ku listi oba ku lukalala olw'okubanga buli mwezi ngovu de ku sente z'okuba nti babaka ze bafuna ezibasasulwa olw'okuba nti babaka atumatu ayina naye omusaala ye gw'abawanga ye okubaako emizannyo gye bamuzannyira naddala okulemesa abo abeekiika mu kkubo lye omukyalo ono mutawaana mwereere era nga mu bantu bano obutakulwisa mulimu omukulu amanyiddwa nga kunonyeze kalisti wano amanyiddwa nga David Kabanda ngono wa Kasambia County ono MP wa Kasambia County era nga ono yomu ku basajja abakolaganira ddala ne speaker era nga ne mukugaba Range Rover bawe gye yali amuwa ate mwatu yomu kubali ku mwanjo oba abali ku lukalala yomu ku basajja abeera ku Twitter nga baanukula buli alumba speaker nga abakuweereza ebigambo nga ate mwatu bakuteekako embeera waliwo omulala amanyiddwa nga Godia Geoffrey Macho ono wabusi ya municipality ate ne wabaawo n'omukulu Honorable Solomon Sirwanyi ng'ono naye alayi w'amaanyi nnyo mu Paalamenti okubanga ate mwatu be bamu ku basajja ab'omukyalo oyo speaker abasitisa embeera ku Nup omulala ye Cecilia Ogwal ono wa Dokolo County omulala amanyiddwa nga Yona Musinguzi ono wa Ntungamo municipality ate mwatu waliwo ne musajja waffe amanyiddwa nga Medad Segona ono wabu Siro East abo bonna mwatu bali ku musaala ogw'omukyalo oyo speaker Anita Among ogw'okubanga ate bazikiza buli agezaako okumwekiika mu kkubo waliwo Honorable Asuman Basalirwa wabu Jiri municipality ng'ono ate mwatu yakwasaganya constitutional work eza speaker kwotadde Martin Ojara Mapenduzi ono Badege Laibi ono ate mwatu basajja era b'amaanyi wanaddala mu kabineeti eya speaker kwotadde Honorable Abdul Katuntu era nga mwatu ono y'omu ku bazze bakyunya naddala omukulu zaake toyinza genda mu kakiiko ate mwatu ng'ate obadde otadde embeera ku speaker n'owangula omusango bano be basajja aba speaker bennyini so abantu bangi naye nga essaawa zino ate mwatu listi tujja kuba tujikwongera kale ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.